really think you should. Yeah. Oh, God, fire, babe. Oh, God. Tebi, ba district, ba mayor, nebibuga. Aive ne kiliza nyanirize, abama saza, Kabuganda, ekumi n'omunaana, na abami bo, kumitendera, ejenja uru. Abantu wa Sabasajja Kabaka mwenna, gwali abavubuka, mubere, abasale, mukulwanyisa, mukerenya. Mukiseera kino, aive ne kiliza, tufune oluyimba lwa mukerenya, ngalutu wewa bannaffe abali mbyuma.
Saira chino, alamusa kubafe. Kako. Kongere engalo nemizira chuchu ngagenda okutugabula ekijjulo ekyamazaalibwa ag'emyaka enkaaga mu omuka. Bene ngasala keke ey'emyaka enkaaga mu omukaaga nga Katonda amwazise obulamu. Engalo tuzongere mbannange kuluno tetwa kubye na bidongo luno twasibye luwombo sibisike omere buddo ffe tuyimba tukukulisa Kabaka waffe kulika kumazaalibwa go abayimbi. You can see Kiro, if a nut kicker in the day. Mama bage mwalia bage mwalio mutana mwali na nyini nyumba mwalia na mulaseho mama bage mwali muno ulira bage mama abage ngade mwalio mutana bage mwali muno ulira mwali na nyini nyumba tudetende baba mama bage mwali muno bene Alamusa, Mama,